Abasomesa okuva amasomero ga siniya aga gavumenti mu kibuga eky'e Masaka bavudde mu mbeera ne balumba ofiisi y'akulira okuteekateeka ekibuga, Godfrey Bamanyisa, nga tebivudde kulwawo okusasula omusaala. Bategeeza nti bannasasula omusaala gwabwe ogw'omwezi ogw'omunaana n'ogw'omwenda, nga babategeeza nti tawuni clerk alina obuvunaanyizibwa ku nsonga eno. Kyokka batuuse mu ofiisi y'omukulu nga nzigale ne bategeezebwa nga byagenze e Kampala. Embeera ebawaliriza okulumba RC w'ekibuga Masaka, Ronald Katende, okulaga obutali mativu ku nsonga eno, nga bakulembeddwamu Joseph Serugo. Bagamba nti waliwo ne banna abakulungudde ebbanga lya myezi 5 nga tebasasula emisaala, wabula batya okwogera. Permanent secretary waffe owa public service omulungi awandiika amabaluwa buli lukya n'agamba nti emisaala gy'abakozi bonna asembayo okusasula alina kusasulwa nga enaku z'omwezi 28. Twebuuza, Masaka City yo eri mu nsi ki? Districts, local governments ezitwetoolodde zonna zisasula ssente mu budde, ne Masaka City abakozi bannaffe abamu bawaliziddwa n'okufuna transfers mu bifo oluusi gye batawula na mirembe kuweerereza lwa nsonga basasulwa mu budde. Masaka City tetwasigala kusekererwa buli kaseera. Bategeeze nga baludde ebbanga nga beemulugunya nga sigumundi ogusoose, era nga balumiza tawuni clerk bamanyisa obutafayo okukola ku nsonga zaabwe, kyokka nga nabo balina obuvunaanyizibwa bwe balina okutuukiriza mu maka. Sente zivaamu, ez'emasaka lwaki tezituuka? Kiteeka okuba nga kigenderere. Maybe ensonga lwaki ne town clerk tali mu office, tabeeramu, tetumulabangako. Balumiza nga bw'olwo bannaabwe abalala abasasulwa buli mwezi bo ne batasasulwa, kyokka nga bakola omulimu gwe gumu. Mirundi mingi tutuukiridde ofiisi ye nga tulina ebizibu era obutasusula sente. Mulimu bannaffe muno amanya tetugenda galondobamu, bali myezi 5 tebasasulwa. Abamu ku bannaffe babadde segregated okuviira ddala mu mwezi gw'omukaaga, tebafuna musaala. Abasomesa balumiza tawuni clerk obutabeera mu ofiisi buli kadde nga tebamanyi watuufu walina kutwala kwemulugunya kwabwe. Kati buli ssomero bagenzi balondayo abasomesa abatonotono abasasula. For example, St Henrys abasomesa basatu be basasudde. Ah, Kijja Bwemi abasomesa bataano. N'amasomero bagenze balondamu. Clerk tetumumanyi, tetumulaba, tutuuka mu ofiisi taliimu, ate abasinga batugamba nti yensonga eremesezza emisaala gyaffe. RC Ronald Katende bano ababadde gabu okuwandiika ebbaluwa ey'emulugunya mu butongole. Bwe bazze mbategeezezza basooke bakole formal communication of the complaint, ne bakikola, era wano wenjogerera abasomesa abawera ddala 23 batadde omukono ku kiwandiiko ekyemulugunya ku nsonga y'omusaala. Ategeeza nga bwagenda okulondola ensonga eno era ekolebweko mu bbanga eritali lyewala. Amawulire gamalungi genfunye, wadde gakyali informal, kwe kuba nti butasukka Friday abalina okwemulugunya ku musaala bajja kuba nga bonna bamaze okufuna. Fiona Nanyemo yakusakidde eggule lino.